Yine ebbaluwa yange ey'olukale ey'ekikungu gye mpandiikidde ssentebe w'abavubuka mu Buganda omujja ow'ekitiibwa munnamateeka Kavuma Derrick mu kiro ekikeesezza olwaleero olwokuna nga 12 Ssebaaseka wa 2025. Ebbaluwa eno ngiwandiise njwere by'ekitiibwa ngyesigamizza nnyo ku bitundu ekyokubiri n'ekyokusatu eky'oluyimba ekitiibwa kya Buganda. Ffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaafiirira ensi yaffe. Ssebo mukama wange ow'ekitiibwa Kavuma Derrick newankubadde bakiwadde munnange bwe bujja, nze sifaananya abo abakoteka ebisinga emimiro ne bakuba nga waliwo agudde mu bitiibwa. Naye nga neesiimye nnyo okuba omu ku abo abasoose okukuweerezaayo ebbaluwa eti ey'olukale nga wakaweebwa obuvunaanyizibwa obutukulembera ng'abavubuka mu Buganda. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ndi muvubuka mbula kalevu nno yakawalampa ku muko gw'okusatu aho ng'enkuyo, ssekitulege, okwebiriga, okukwana, okulwanya emiggo n'okuyigga benzanya nabo mbaleebya nsinziira eno mu ggombolola Mituba 7 baamunaanika mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e-Bulemeezi. Mukama wange ndi muzzukulu wa Mutasinga omulangira eyeddira embwa era ffe yatulema okulya. Naliko omuwandiisi era ssentebe wa Nkobazambogo ku Luteete Senior Secondary School liri Bulemeezi eno, seera naliko minisita w'ebyenkulaakulana mu Nkobazambogo ku ssettendekero wa Kampala International University. Nali musaale mu abo abaatalaaza ennyo ekibiina ekigatta abayizi ekya Nkobazambogo mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bulemeezi, n'obuvunaanyizibwa obulala bw'empeerezaamu bwe sirombojje kumalayo wano, naye ekisinga byonna ndi muzira mu bazira. Onsaasira okutandikira nti omululonda kambe, naye njagadde ebbaluwa eno ngiwa omutemero otegeere bulungi Maseruka abasekkala, kuba ngikuwandiikidde nnyimiridde mu biti 12 byesiimenye kumalayo wano olwakadde akampalabanya. N'omukwano omungi mukama wange, nvulubanya essanyu okukuwandiikira nga gwe ssentebe waffe abavubuka mu Buganda. Kansuubire nti Lugaba akukuumye bulungi era nkwebaza obuweereza bwonna, anti okwambala engatto z'okukulembera abavubuka si kuba kuliisa bijanjaalo mpiso, naye nkugumya amalulu g'ekyalo obutakusuuza bbuzi lyo, anti ati omusana talya bwami. Naffe gye tuli oludda luno ensi tugirabisa maaso awasobose emirimu ne tukola. Nkuyozaayoza nnyo ssebo wange ko n'olukiiko okugwa mu bintu ne muweebwa obuvunaanyizibwa mutukulembere. Wakati nga tuli mu masaŋŋanzira g'ebitusoomooza ng'abavubuka ba Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu, gamba ng'ebbula ly'emirimu erikudde ejjembe. Ekiwamba abantu abamu ne babulako n'amayitire, ebyobulamu eby'ekibogwe, okuneneŋŋana okuleetebwa enkulembera enyigiriza, enkwe, enguzi, obukenuzi n'obulabbayi yemmenye kindeke ki. Mukama wange, nga bw'omanyi nti abavubuka ba wano abanoonya okubeerwa abaweddemu ennyo essuubi abakuluusanyiziddwa ennyo omulembe guno, essuubi likoleezebwamu abakulembeze baffe. Kale nga bwafuuliddwa ettabaaza eyakoleezeddwa etumuliisize, nsaba nnyo bajjajjaabo bakukulembere bakuluŋŋamye mu lutabaalo luno. Otulannamiza ebirowoozo byaffe oboolyawo binaaleetawo ku njawulo okulongoosa embeera z'abavubuka baffe. Essanyu ly'abavubuka ba Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu kwe kulaba ng'eddembe ly'obuntu lissibwamu ekitiibwa, ng'omuntu takijjanyizibwa kusinziira ku wa gy'asibuka, ng'emirimu tegigabibwa kusinziira ku wa gye wazaalibwa, ng'omuntu tasoma n'amaliriza n'aviiramu awo. Amateeka agayamba omuvubuka nga gassibwamu nkola ne gaweebwa ekitiibwa, ng'emisolo gye bawa balaba we giraga ng'ate tegibabinikibwa mu bukyamu, ng'empuliziganya y'abakulembeze n'abakulemberwa erimu okuwuliziganya okw'obwa Sseruganda so si kuvoola balala n'olulimi olukyafu, ng'abantu baffe tebafattayo bati ekifa mukokko. Kwegamba nga ffenna tutaba Oluganda akagirike kiri nti Buganda esenza, nga tewali ajja kuvaayo akinaggukire ku munne ng'amusosola. Yagadde nnyo neebaze Lugaba akukuumye, nkwebaze n'obuweereza ku mitendera egy'enjawulo, okusingira ddala obuwulize eri empalabwa n'olukiiko, obukozi, obwivuko n'obuvumu byensuubira nti bye byakulembezeddwa okulondobwayo okwo otugolomole. Kale engeri obukulembeze bwaffe gye bwawomamu okutegeka nti luba lubimbi olimako olulwowo olukomya omulala n'atandikira awo.
Ndi bugaana essanyu okubaga ettabo ly'ebyafaayo by'obukulembeze bwe biriba bireese omukululo oguganyudde abavubuka baffe akaseera ko ak'okuwummula obuweereza buno bwe kalituuka. Ye nga ndinyumirwa. Njagadde nnyo okusooka nkuyozeeyozeko n'olukiiko lwo nga bwe mbaddiŋŋana okulya obuvunaanyizibwa obw'enkizo nga buno. Neebazizza nnyo abakulembeze baffe mwaggyeko obuyinza olw'ebyo bye batuyisizza mu kaseera k'obukulembeze bwabwe, so nga ate n'ebyo ebitusoomozezza litubeerera essomo butya bwe twaŋŋanga ebiddako mu maaso. Naye ntendereza nnyo enkola eno ey'okukyusa obukulembeze mu ddembe nga tewali asibye mitaafu. Kyensuubira nti enkola eno ya muganyulo nnyo singa ekoppebwa abakulembeze baffe ku mitendera gyonna, anti oli ne bw'amaamira mu ntebe akireka enkoko eyamaamira, bukyalumu Katonda n'agamba fyuzi yeekome wano. Wabula njagadde nnyo okulowolereza mu lukolosoofa nti nze ndowooza Kabaka okutuwa obwami oba obuvunaanyizibwa si kugamba nti ffe baba asinga okwagala, wabula abaatutadde ku minzaani azuule obwesigwa n'obukozi bwaffe eri ye n'abantu be. Kale nkusaba Lugaba akubeere otulambike bulungi. Mukama wange, okusinziira ku byafaayo by'abavubuka mu Buganda ebyo ebiwandiike n'ebitali biwandiike, nsobola okwefumiitiriza ku buzito bw'obuvunaanyizibwa obwakukwasiddwa. Si bwa muniino eri oyo alengera obulengere, kuba engabo gy'otannakwatamu gy'otenda obwangu. Wabula ng'ati omusana bw'atalya bwami, muli mpulira okukkiriza mu nze nti Lugaba agenda kukubeera ebyafaayo byo ebirisomwako ab'emirembe egiriddirira biri kussa mu kifo ekirungi. Nandyagadde nkuwandiikire bingi Mukama wange, n'engeri gye kiri nti ebbaluwa eno esoose kuyozaayoza buyozaayoza ensonga zange ezinsiiwa oba oli awo endifuna omukisa omundi nga guno, olindabiraawo nga mpumpuguma nzizeemu nkutolobeza ekkalaamu. Newankubadde obukulembeze bubaamu ensozi n'emiseetwe, nsaba Katonda atukulembere mu buweereza bwokko n'olukiiko, atuwa obumu, okuwuliziganya, okutabagana, okuyambagana, okuwabulagana, obwesigwa, okunywerera ku nnono zaffe ezo ezitwala Buganda mu maaso, n'obutafootokerera singa wabaawo ensonga yonna enyigiriza abaana ba Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu. Tabaala Masajja Kibuye w'abakyala, oyigenga ngotta na mwabukira busasi muyiggo, Katonda ne Buganda, omwoyo gumu n'emmeeme emu, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nze Maseruka the Poet.